President, President Aladise, President Wuyo, President, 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 President Wuyo, President Wuyo, Ono ye God sent teri na wantu watu kana bagamba ali kama sanyalazi manji nyo so president ono ali kama sanyalazi manji na yenga bana bagambi ekino ekiri eno kumabali kito na ye ekiri eri Tebalanga ku TV, ne bucha ku macha, ng'abantu bo
basazeewo ne bagamba nti Kyagulanyi era bano balayiridde okutambula okutuuka mu Arua bano be tuli nabo. Ndowooza mulaba amagye agali mu kutaka aga amagye mayitirivu nnyo abaana bavubuka nkumulo. Ndowooza mulaba amagye ku kkubo wonna we tutuuka pulezidenti waffe bamulindiridde. Nsimira nnyo abagizi bondu paraka buli mwagizi bondu paraka wooli mu ggwanga. Abawagizi baffe bonna abambala heroesi yonna gy'oli mu osinzirira yonna gy'osinzirira tukutumidde nga tuyita wano ku Elgon Investigators TV. Bobby ye wakulondebwa omwaka 2021 ng'ennaku z'omwezi 18 Januari Kyagulanyi buli omu agenda kubeera ng'akola ki nga amuwa akalulu kendoza abantu be mulaba bonna bavuddeyo bagamba nti tulina okutuuka mu Arua so tubalina so abatugoberera abali ku Elgon Investigators TV pulezidenti ndoza mumulaba pulezidenti agoge manyi g'abantu getuyita amaanyi g'abantu agoge manyi g'abantu gowulira nti abantu basazeewo tibabaagala kyekyo abatuwagira abatugoberera ku Elgon Investigators TV ezo ye ttiimu y'abantu abawagizi ba Kyagulanyi Centamu naye mu maaso eno gye tugenda ndaba sikaafu eza poliisi zitandise okujja simanyi kikye baliko. Kyagulanyi akyali seefu emikisa gino teyagenda mu nnyanja n'agifuna nedda kino emikisa Katonda mwennyini yegimugondomolako olw'okuba nti amaanyi g'abantu bwe gayitirira buli omu ayinza okuyiriita eddogo naye go gabeera amaanyi g'abantu Arua bamulindiridde yona eyo gye tuli ndoza poliisi eri wano naye tulinze tubalaba ndoza awono bamubaba twagala tuyiteyo akeri ujja kubalabisa naawe oba tebaagala tuyiteyo tujja kubalabisa bagamba tebaagala Kyagulanyi abeere ng'ayitawo ku bridge. Abantu be mu Arua beebeereddemu brother gye bayita Arua abantu beebeereddemu bwe twagala awo byetusazeeko bwe twagala tutuukeyo tubalabise so muddemu musharinga vidiyo eno muddemu musharinga vidiyo era buli atuuka gwe sharinga busharinzi gwe buli atuuka sharinga buli atuuka sharinga netiwaaka yeno yafuuse ekizibu naye byonna awali kyonna tewali kitagwa mutakugwa temusajuka nnyo nammwe era gye tugenda tulengerayo kati mukadde kano tulengerayo gye tugenda tulengerayo era ne Kyagulanyi Centamu Robert gadi kwali ndoza abatulaba abatugoberera ku Elgon Investigators TV yonna endoza motoka muziraba enjeri gye bazivugamu enjeri etali ya buvunaanyizibwa tetumanyi lwaki poliisi gye bavugamu tubasaba pulezidenti kwali era kombo yeye gye mulaba ndoza mulaba abantu bali mu kkubo bayera ekkubo abantu bakute bobiye kwali buli mutima gw'omunayuganda yenna terina gyosobola kugenda notasanga Kyagulanyi Centamu guddemu musharinga vidiyo eno tewali kitasoboka nga tuli wamu so abatugoberera ku Elgon Investigators TV
abayayanira Uganda impya abo bemulengera nti bavudde yo convoy yo mugirengera convoy wali mu convoy yo yetimu kyagulanyi mu Arua twabagamba kasani wadiri yali yewaga nti yewa amaanyi naye abantu bo basalawo ne bagamba nedda convoy nyingi nnyo abantu beebeereddemu okulaba nti kyagulanyi sentamu atuuka mu Arua era nza poliisi eguli mu maaso eyo yetukulembedde naye tetumanyi kyebapulaaninga naye nga bwe wetwatandise poliisi ababadde bepakwaki poliisi yNB ebaddemu n'empisa nga mpisa nnungi naye tetumanyi bano bagenda kweyisa batya ab' Arua naye poliisi yenna gyetubadde tuyita olunaku olwaleero beebeereddemu tuli nabo wonna president yiyo emotoka yijja madamu president Northern Uganda akozemu mobilization y'amaanyi era kampeni zaffe zitandise bulungi tugenda okugenda mumaaso tubeegayirira nti gwe buli atuuka bwesyali nga bwesyalinze Kasiani Wadiri alina okutegeera nti amaanyi ga Kyagulanyi ge gamuzaayo mu Paalamenti era amaanyi ga Kyagulanyi ge gagenda kumuggyayo mu Paalamenti Kyagulanyi yamutwala era n'okufa kwa Yasini Kavuma kwava ku kalulu aka Kasiani Wadiri ne tuluzi ng'obulamu bwa Yasini Kavuma kati olwaleero bukedde ku makya nga omuganda waffe Kasiani Wadiri atuvuddemu n'agenda mu anti naye abantu be Arua bo bagambye nti eddoboozi ly'abantu eryaliwo luli likyasobola okubeera nga lyogera n'olwaleero so tubategeeza nti Kasiani Wadiri abantu batugambye nze yatuseeko mu Arua olunaku olwajjo bagamba nti Kasiani Wadiri kye yakola nti wano okugenda mu Paalamenti omusaayi gwa Yasini gwayiika era abantu bo beeweredde okubeera nga basasula Kyagulanyi okumuwa ekirabo eky'okubeera nga bamudisipuliningira omwami gwe bayita Kasiani Wadiri era Wadiri pulezidenti waali era kasitoola bamotoka ezo pulezidenti wuuyo ajja abuuza pulezidenti wuuyo olabira fulaaga eyo nga bagiwanise mu bbanga omanya nti pulezidenti waali ku gaadi wekasitoola bafulaaga eyo yeggwanga Uganda yeewanise mu bbanga omanya nti pulezidenti kwali era kati tulumbye mu Arua Arua we wali waaka mu Arua we wali waaka abaggala okubeera nga batutataaganya ndoza ku mulimo gw'omu gw'olina okunkolera gwe sharinga busharinzi VPN ndoza mulaba ekiri wano era ndoza mulaba ekiri wano abantu ku mabbali bali ku Kyagulanyi sentamu pulezidenti wakwaddako ow'ekkumi ndoza mulaba banaye netiwaaka etutawanyamu naye mugumira embeera nti tuli mu bitundu ebitaliimu netiwaaka bwe tuba tuvuddeko mumulaba nga tukomyewo nga mudda mukomewo netiwaaka ezzeeko netiwaaka bwede esumbuwa era eyakaa kyali nga mukyali Gitao. Mulaba mulengera mukulembeze
ze kamera zituyamba nnyo so Thank you.
zaayo mita antono nyo na ye omukulembeze omukulembeze amaze kutuuka tuli mu Arua so buli ajja yenna ne busembera wali mu maaso ebigere n'obiteeka eri oba olikiseeku tojja kugwa nze ojja kwekwata kunze ojja kwekwata kunze kati bayisa omukono mu lugoro Tubuzayo kilometers inga bibiri. Meters inga bibiri. Mumulaba
sultani wa TV ya betraying kama wafe abantu basazewe dobozi lyabwe lyogere atemu be bamutekayo era bamujeyo cyakuranya zo kutegeza abantu bawano kasani wa diri ya mutwara mu parliament era saipa ya sindika yo kauma kuyika tumbe arua so twagara kubategeza ni wano wetwali
yeye baika love eya chakuranyi sentamu eji mutwe wali kutadi eji mutwe wali eh tubasaba baganda bange yonaje muri yeye baika aruwa eh kamera bwebanga ina chibula monga mungulira. Oyo ye mwa ye mutumye wa Katonda oyo ye nabi Musa oyo Misiri Katonda kwa yasini kwa kujyo kuminula abana be so tubasaba abali eyo mwena sharing a video network esumbwa sumbwa mu ye ne mazale komawo twebera nalwala yiriro kubera ngamba weleza president Kyagulanyi Ssentamu Addako ye president owekumi era kuje baita laafu ey'abantu mu Arua era luli bayogera ne leero bogedde abali eyo mwenna abatugoberera ku Ergon Investigators TV tekirikimu sharing a video sakota lejerero waffe waali bugadi wali nabo Edi Mutwe nabo n'abakumi bonna abatugoberera ku Ergon Investigators TV sharing a video buli ali eyo yenna gwe sharing a video eno bwebanga wali ekibulamu nga muŋŋamba nga mbogerezaamu naye embeera ebadde kyanimu Kyagulanyi eno bajagala wano kulikodinga eno bagala kulikodinga Baba
Gamera kwayo pesi. Network amut sajwa ebitundu ebirala network teri mu bulungi naye bana network ebitundu ebirala network teri mu network esumbwa mu bitundu ebirala naye musanyuwa wetudde awali network nungi wayo wetoka network yetali kiria nze ndi kiria nyo ndi kukadi. Emisinde olwalaavu ennyingi gye balina eri kyagulanyi ssentamu ni Uganda ngekulemberwa honorable president Kyagulanyi Ssentamu era no everywhere ndoza mulaba abaana batuse kilometers nga 5 number miles 3
C'est là, era mutunuleke elimu maso jetugenda noza mulave embera eriwo network asinungi nayo musajjo yobana yabadde chi netboda boda checho mu maso ya abantu bayitirivu nnyo abatugoberera ku lugudo lona eyo jetugenda eringa jetuvwa era jetuvwa efaanana ne jetugenda Mbera wana ye itiride abantu bayitirivu nnyo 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 abantu bayitirivu nnyo abantu baji brother brother sibakawuzi ngoza mulaba support ya abantu eri kyagula kisezabu Bana e kamera we basi nungi nga mungamba nga tutereza kamera. Kamera we basi nungi nga mungulira. Kamera we basi nungi nga mungulira. Nga tutereza kamera. Ndoza mulaba. Omuna mungi omuntu. Aise murugudo aruwa. Kamera bwe basi nungi nga mungulilanga tukiterezamu kamera eno yononekanga network ebabusemu ye network bwe tereranga kamitudako oyo bwe bayita Kyagulanyi sentamu kale ne yanziza abangamye ti network ekomyewo kilomita zinga bitano okutuuka bwe tugenda okubeera ne laale naye ndooza mulaba laafu y'abantu Kyagulanyi God Send njagala mumuulire kamera bwe batenderedde nga tugirongoosa wacha netwaka bweba erikiriya ati tutusemedde okutuuka mu Arua ndooza netwaka mugiraba kati erikiriya nnyo wewe Yo, Toka! Tell me what? Toka! When would you find a pizza by the E? Kukubo. Tetunaba kutuka, lale weke no kubera. Lale yo kukubo. Ejibaita Arua Ejibaita lab Thank you.
Come on.
are streaming live from Bahrain. Jobin, sitting in Bahrain. Jebaita love. Ericha Kurani Setamu. Everybody are talking about sharing a video. Rando the Murengera Mumaso Jetugenda. Chilmumaso for the Dakano. Mumaso Jetugenda. Never beg a Jetuka, the one in Yauro. Mumaso Jetugenda and the Murengera Abato Wundi Oburio. Oyo kwe baita Chakurani Setamu.
kamulabe mu maso je tugenda ndoza mulabe kiri mu maso abatugobera kwa Elgon Investigators TV gwe bayita Bobby gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu Robert President we 10 adako president wa bantu tuli mu Arua brother sembera kena ogoliko ko sembera ko nanga so abatugobera kwa Elgon Investigators TV mu maso je tulaga ndoza mulaba abantu nyeri je balize mu Kyagulanyi Ssentamu
Pereza kaka. Thank you.
obuzibu bubaddeyo mu bbanga. Baganda Banga, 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 Ban
kuwa ebitiri kunyo era tugende nokisawa kye batu wadde zuwa nkuba ebitiri vu mulabe nkuba erabika ekikira ya simu kauma twabagamba nti kyagulanyi senta mu buli watuka enkuba ebe tonya era buli watuka enkuba ebe tonya so tubasaba baganda bange yonna gye muli sharing a video Et bien,